Yes, PROJOURN media atemwatu ebyomukulu Muhoozi buli lukya mu kampu ye byeyongera okutabuka olw'ensonga nti kyaddaaki tamale mirundi kwotadde n'abantu abalala. Waliwo ebifaananyi ebya saturatinze nga Muhoozi ayina ttiimu gye yagenze nayo ewa kitaawe Jeno yoweeritibwa bwa Museveni okubaako ensonga ze bateesa. Naye ku ttiimu eno mwatu tekwabadde yadde Omuganda n'omu era abantu ne bavaayo ne batandika okubitambuza ne bagamba nti ekituufu kiri nti Bano batamale mirundi abeefuula nti ate babawa ebifo okukolera Muhoozi wabula ate nga bo babateeka mu bifo bino kubakozesa Bano we banaamala okufuna obuyinza olwo babakasuke ebbali. Ebintu bino tebyasanyusizza nnyo Baganda naddala abali mu ttiimu MK ne kino abantu balina okuba nga bakimanyi bino bulijjo tubibagamba. Muhoozi ekisooka atalina lugendo mu ggwanga erya Uganda, ekyokubiri nti gwe Omuganda yenna agezaako faabamu naffe tetuli Baganda, naye ekiri nti buli omu tribalism agiraba naddala mu basajja Bano tewali njawulo ekyokyo. Webagamba nti tamale bamuwadde ekifo ekyo baba bamulimbye. Bano bonna abakabanda baliwo kubakozesa olumalo bakozesa olumatu babagalire ebbali ng'ate mwatu bo batuuse ku biruubirirwa byabwe. Ne tibwabula bwe yakola ng'akyali mu nsiko okukakana ng'ate banne bonna abatugumbudde abamazeewo nga ye yasigaddewo n'abantu be era bonna abali ku lusegere ate mwatu bwe batunuulira tosangayo Muganda yadde n'omu oba musoga oba muki tosobola sangayo kabe omucholi oba omugisu wabula bavandi mwebeerere oba banyankole oba actually sina banyankole banyalwanda bana abantu abasinga. PROJOURN media.